Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale nyo okubanga mtu goberera. Amanya kangenze wa Samuel ngabuli jo. Abiansi reloaded. Esawa biri. Olomkaga yebere sawe nindi ile ya buli jo. Banere okambuze kubana abantu bamangena kubuza ku bantu ndoza bana. Njya kusokera ku mukyala bakuyita ndibogeza nanziri. Oliotya ndibogeza nanziri webale nyo. Okubanga otugoberera ndaba comments obuli lunaku ku buli story almost kitegeeza nti olaba nnyo Ugandan lifestyle okuva ku buli kimu kyonna kyonna kye tukola ndibogeza nkulamusizaako in a very special way. Nja kubuuzaako ku omukulu Don Anthony Mugabe oli otya se owa Don Trade Links webali nnyo okuguzaawo ntemmotoka oli musajja wa amaanyi Don Anthony Mugabe ne abakwetulodda bonna bandabira omukulu Don Anthony Mugabe owa Don Trade Links. Nja kubuuza ne sister agamba ki sister Rose Gamias ombuzeeko what is happening enkubira kasimu mbulire kye kigenda mu maaso olabika ebitabo byakumalawo ennaku zino nkukutumidde nawe sofa sister ali omulagwetwa tubuuzaako mukyala Susan bisirikirwa nawe nkutumidde oli otya webale kubeerayo webale nnyo byokwasaganya webale kutugoberera wala nomulala bakuita Trisha na Nyonjo nawe kutumide ndoza mabuzi zako generally mwe bali kubera kakati tuine songa za byansi akutusiwa ko na fever lifestyle media enaba isimu ko eri awo lifestyle songa zabwe bakola kubya kwata video za mikolo ko bayifana ne bidala ba banonye ko connectinga nabo enaba isimu ku screen ko eri katulege tulabe byansi wa fawalero chichi chalimu na songa cheziliwo. Uwe bali kuja. Nange nsaji so kusangu uliotia. Jendi mpola mpola. Mchala Johan. Banangi. Mchambula bulunji. Si bulunji. Njie bali. Njikola emitono tono. Ejie kampalo jimani tejiba ngakumi yangu. Tejiba ngakumi yangu chovula na jiko wanenjiva muko. Tujikola bwe tujiebele la mfefe. Ape Uganda tujirimu ne. Niebele mbiyo na tujikuwa sakanya. Tawache tuleka. Mvula mbwe Uganda bwagana ningamba kantambule muko ndave. Kwa saganya kubula mwubula landa vye china vye la chitia. Lama chini chembele mwe gana. Banji baisemu ni mageni mweru ni mabela yu. Ni wako mbao. Nesu kuchave na mwubula. Chicho vero jieyo. Chiso kubele chama kuru mwubele yu. Nolo kuna vye kanti kwe tiriza. Umwami aliaja. Umwami jali mpola mpola na ina ya malamu amanya simu tegeda. Nema kazi mino mze. Ukuru kutala sancha. Uwesh tegeda. Bulikasa nulawa ngumusajja, bulikasa nulawa mwenso vi. Kati, buzibu chibu simu kwa naku. Tabadena buzibu nyoguli yao. Nae. Nae nze chenda ba, simuli ya mplani zigenda maso. Zigenda maso zitia. Ntinga unabila. Sente temuina. Sente, sente zandiba dao nae simuli ya mchino, ntiate njagala nkole yoba kare, kumudala guwa chapatiku, sinemu zino sente. Njagala singa mfunye sente, njagala ngule yoka paloti webi, tevu sibi muli ya mchino. Ne, kambuze chikusu. Omsajo nubaze ni bangacho. Ntumuaze miaka musamu. Ongaya miaka musamu? Miaka musamu, tugenda munana. Ngami inji. Mchukoze mchuko kubanga mbadeo. Kutegera gano urusi. Nga uobi manye. Kakati. Jawazo konyumeze kukumbela jimuata ndikiramu. Utukidoe wa hero. Tuwezo kwa natu gatagati embele ndabe komplenye wekulachi. Weli. Chichi. Tuwa ya galanamu kwa galane nyo. Ne ngamba. Ne tutesa ne mugamba kangende. Nipoedu nkoli. Miaka jomisa pepapa jimuata ndikiramu. Mpulira mbozi jo soko nyonyole mwatandika obula mbuli butya mwali bavu nyonyonyo ngati tuli bavu nyonyo chili ya onti chitisa nainga twetagera ku kugenda maso ne kati mukubera fena nganda kati tugenda maso tufuna za kulya za kusasula renti atanga twetaga obula mbwo kubera nti tufuna ke wafo kitegera oba kati ne salon ngamba kangende enkole mukugenda okola nali simwesiga bulungi nnyo kubanda ba. Uwo mwami gwa bali naye. Yes. Ani yateka mwaka sina kakuya mugenda. Era yali family yange. Siye. Yemvasi wabinyo. Yetuvasi. Kati ne banyamba ko ne ngenda ebweru nkole. Kati mukukola nebera nga sentence weleza mami wange. Sazi waye
kuba sinali lwaki tuwa omwami sente sawa mwami sente ngasinaba mwesi gabulunji kuba simulaba mu ndowoze gama nti njagala tugende maaso njagala tuguleyo kapoloti njagala nkole business bweti nsoka nembera nga nkola ki nzuweleza mami wange okyakola okola sente osala okuzuweleza family nga nzuweleza family yange kati omwami weweleza nga sente ngozuweleza family yengolo munyonyola ki ntisende zokola zilagawa namunyonyola nga wetu samugama mami yali yansindika mu sente naye tezali zize kati tubadde tulino emyaka nyo jenyino soko kola tulino okudiza eyatuwa sente ezo ngabiwuliriza ebyo ngabiwuliriza kubanga yali talina busobozi bukola ki ngomufungira ombwavu bwe nali simufuga ogwo gwe mukwano kati atatu alino lyazamanyoli yansindika mu sente tugende ngabiwuliriza ebyo tufuzende bali bazikuba e sente simanyi mami wange yali yajja sente nga omanye embeera y'ekikazi obwaito mwesiga bwesizi omwami nali mwagala ate ekiva mu kwagala kuba kwesiga naye bado mwaka singi ekyo kyali kijja kujja naye kisinziira kitya twalina soko okuzzaayo sente ziri okola sinkola bwamala okola kyekya tibirawo kati bwe namala okola emyaka gyange ne giggwaako nali sayinize emyaka ebiri enkoma we Uganda ngendo komawo era ne sirunga tweyagala n'embeera naye era nga tewaliiwo kigenda mu maaso natukira wabazadde bange satukira uwe kati ye nomusinkana nga wayise wakaseera tewayitawo kaseera ka bwe nnaku nga bbiri neŋŋenda ne musisinkana nentandika obeera naye ogwo omwezi gwe namala ne Uganda nga mbeera naye embeera naye kati wegwaggwako nenzirayo lwaki osalawo oddeyo nasalawo nze olwansonga nali ndaba nga sinnabafuna kye neetaaga ate ye gwe walekeeno ye gwe nalekeeno ekyamalumu naye amaanyi saasangawo nkulaakulana yonna era namusanga nga bwe namuleka anti wamuyambanga nati kati naye sisobola muyamba lwansonga mami yali angambye sente ziziina okuddizibwa baakola ki abaazituwa kati nalina osayininga emyaka emirala nzireyo ndabe tugenda kweyamba tutya kati oddayo omulundi oguddako ng'ekigenda kyokukola sente zaali zizo obeera nga obala bibyo birala ekigendererwa kyali nti okuddayo okugenda okukola sente ezo nali njagala ndabe tugenze tutya maaso era mu kuddayo egyo emyaka ebiri omwami wange yalimu mu pulogulaamu zange nga njagala ndabe tugenda tutya maaso era bwe naddayo egyo emyaka ebiri nenkola nensooka okubeera nti era sente nali nsindikira maama wange nga bwe yali era mutegeera nnyo sente ewammwe kati nga ekiseera kituuka waliwo mikwano gyange bambuuzanga ku oli otya eyo obulamu obusanga otya ne gundi gyali eno tumulaba bikibiki naye munnaaye omanyi munaye kati yatandika okukola mwana gwe yatandika okukola ate munaye ka bizinesi ke katambula bulungi nenfunamu muli ekinyegenyege nenfuna kale muli ntandise owulira obulamu bugenda bukyuka kati awo nemubuuzaako mukwano ogamba ki obulamu obusanga otya nangamunaye gyendi okimanyi nti natandikawo ka bizinesi nemugamba katambula katya tekabadde kabi biki kale ngera bwobimanyi kati ondedde okufuna omwezi ogwebasasula omwezi nenfuna kasente nempako mami wange naye nemusindikirako ntandise oleeta olukwano kwano kubanda bamunaye agenda mu maaso naasanyuka neyanza bikibiki bwentyo nengenda nga nkikola bwentyo kati era gye emyaka ebiri ne giggwaako nenkomawo e Uganda osanga embeera yeri etya nsanga embeera teyali mbi ng'ayina bwakozeekozeewo era obutonotono nga nange mbadde muwaka sente nasanga azimbye ennyumba kakati ate ekyamala enviiri ku mutwe sanga azimbye ennyumba ate ennyumba etayagala gikola ki gintwalamu aŋŋamba munaye emyaka egyo gy'obadde nga toliiwo ate munaye nafunayo omukyala omulala nemwagala ate kati omukyala yali mumaka gaali nemugamba nga kitya ate nga nakuweerezanga sente olwo antadde mu kazigo jangambire eno sijja gamba nti zonna zonna zenaweereza zezanzimba ennyumba eyo naye engeri gye nali nti tukwasaganya ate alina omulimu akola nalowooza nti nze zemuweereza agaseeko ezize ng'omusajja nasobola okugula akapoloti netusobola ozimba ki ennyumba eyo naye nga kituufu kiri nti sente ezo kati yakuzo yagamba yazitekanga wa kuba wamuwanga y'ataanasatu yaŋŋamba nti ye sente ze namuwanga yazikozesanga mu ku byakulya ku kwegamba
bulamu bwa bulijjo kwanza we wadonengeza ako ku welding ye jakola ngekira ganti welding ya amani kampuni nene egeze tayiza kubanga obusente bwamuwanga bwazimba welding ye aino kubanga walimu omwesi bako bwesi omweka sente nenge zikola ebintu bizima na makabyo nabina yazija walala anti kati abasajja mutaberedde balambulu kufu kuba singa ya chingambira osanga nandi badde nange mbake ngereje neti tenkanya nawe te walimu lambulu kufu kuba kutandi kuwagano mukolachi Omea utibeda bida, omutu wabeda ungo mugenze mukanyiza. Na kutunuri de mieza habili mweji, mwena, lengo okola, sendu zuhuliza mama u, obuza abuza chino yogela chidi bababa anjabi chibichi. Nye kati, kati wawandi bade gwenga ye gwenze, nga sente baba ula mpole, mami waku gande sente bazi tuulazi ino ukudayo. Kati nandi bade nso kazi sindikira yene tuwa sasule ya tuwa. Buchitufu maino kusasule ya riyabu wa sente, na yena awe. Saja labyo kanya nyiga. Ya nyiga. Ya labyo yitu. Ndo sasura mabanyo. Ndo sasura mabanyo gami yake. Na hata no mwana watu ulira. Mbukukaya nenyo. Nenkaya na. Ochimanyi niti ya ntu wala makagali. Na zijamu muzigo. Na ntu wala makagali. Kati mbukukaya nenyo. Ngokaya nide yitu yolo za ntuguwa. Ndo uza ye kumanga kasente na sindi kanga. Kakati na anteka mchi, na anteka mumakago, na embera mumaka. Na atecha marange mvili kumutu, ndo uzangenda bea mwami wange, mbula mwabulu ujingo, mwami na omuchi alanti, mwami ya kumawe wakabuli kanaku, asumini, omutege kira kamere, kachaya, kanywa waka, atenga siwe guli. Aine na kuzajezi muna kunga satu, indara na aliranga takumaho. Kugamba nebi intabula. Nabanga ya gabe biyungu. Nabanga ringange ya gabe biyungu. Atenga mu... Mkwa galo kunte kama kagalize na mugamba sagala bela na moja wange. Njagala mbele nga ndinze ka. Yole katobe muhangu. Era tewali of course mukaza ya gala moja we. Yole katobe muhangu. Neda chongo jijego. Tuli batono. Neda muli batono na yatenzo wange mwagala huomu. Tuli batono nyo. Kati wabari umba muli batini. Seiza ya sali ya wanja gali. Tubere fina. Ye mwete gifo bela nangi. Kati huku bili wachi. Kati nekati habala. Habala ni agendo baga. Habala ni agendo. Sagala ba mugobe na ye abere ye ya gumire yo jali na enzo budde bonna nze mbwagala. Nga obwagala obuli ne yakola ki? Abwagala. Kati sebo wango yagala nkole enti mpa magezi ki? Choko mba marino story. Nenza awo ntu bakanyamuko. Okusi nokweza msajja munnaki. Kakati mukulaba nge mbere yo sijja jisubula. Nende ozo bo msajja ona mbonya abonya lwa kupa nsinga kasente. Bodanzo mbere entondo za sente. Mbere entondo of course na ino mbere entondo kubanga nagenda kucheyo ne nkola namuwereza nga kasente. Ezazimba. Kati wuli. Zali ntono. Zali ntono. Kati chavampisa watyo mukubanti zali ntono. Yena maso. Kakati munnaye nga mugamba omanyi wategedde ndali kaenda kuddayo kucheyo. Teyachifunamu buzibu sebo gayo oyo. Andi wolo chimanyiza. Yalaga anti kwagamba ndi free to go wenjagali de. Wali wachi mumanyiza. Tobera wano. Ni wembera anze kuleka nokinda. Atoba agea nosanga nkoze sendi. What would be the problem? Naye nawe uja kubamu obutegu ya sagala ofanane wange. Omukazi banemu ino tweguya. Musajja. Kati gwe nze kankunyumiza. Kati akugamba odde okosabo de yebweru bachondayo. Lwaki zeru ansonga ndaba obudde sibufuna. Alagabera anonya sente jasule yotanchinambu lyanti aina mukyala. Alagaba anonya ki sente. Nange nendowooza nti kanze yonkole ziwere. Okutuuka ku sente zanga zayagala ziwere anampa obudde obukola ki bwe neetaaga. Boddayo. Bwena dayo, nezirayo nenkola, nezirayo nenkola nga sente tunazi musindikira, sente tunazi musindikira, sente tunazi musindikira, sesigaliza. Kwa manyi njagala omwami wange tubelechi, bulungi, nkomawo, myaka jigwako era nkomawo. Ate nkomawo era ndaba sitirwe embeera esigadde yeeyo. Alaga ine nakuzata beerayo. Bwena complaining nye nyina ne complaining. Sente ziwakola ngoli ebwero gumudo kusemba. Zonna zimusindikira nga zonna, yazimba amaka amalala. Ngagani? Era gaffe. Agamba gange naye. Kati okomawo. Nkomawo. Kyokka amakaago agazimbye. Nkomawo wangamba. Mugamba ye naye ennaku zota ddanga obeerawa. Nasitula nanzija makaago ge twazimba mu kyalo. Andeeta mugomu kibuga. N'atago mu kibuga omanyi bwe yangamba oli omwami. Yangamba nti ngenda gabeera mu lumu na lumu. Ansalidde n'ennaku. Kati singa amazzi ze ku mmande ngenda kkoma lwakusatu okubeerawo. Ate bwa tuchina obuzibu? Ina china mu obuzibu obwa ddala nagenda nkole. Ate tubeere bulungi sobola obeera nga mbeera n'omwami wange buli kadde. Kati ekisinga okuluma ki? Musajja butakola sente, butakumwagala, abaavu tembaagala. Abagagga tembaagala. Kati mwagala aliwa? Si kyekyo. Omwavu si yamwagala. N'ate n'omugagga atakuwa budde. Wangamba.
wetaga sente. Kati wakana mwebe tuyo mikuwa wude mkwene sente. Na ye gwe. Omanyo kubera ngo line gayi ngatakuwa budde kati kitechi kirowoze emu. Mhm. Oyagala chikunyono, yagala buddo yagala sente. Njagala budde. Sente twazi kola nchitwala nti twazi kola. Tezimala. Tezimala bichi chechi. Bwe tunabera abagaga ko kubera ntaja kumpa buddo lwo kuba nti sente tezimala. Echanzi sisayo kuba echeyo omulundi ogwo kusatu. Eh? Kubera nti njagala sente ziwerere dalo kutuka nti asobola okumpa obudde. Eh? Na era nacho chiganye. Ndenge njonkambu waliramu. Mhm. Olabe kabo kambule no musajja. Wajwaye ndo mukungambu walira. Banange nkubulire kati ati tontegera, tontegera, tontegera. Njagala ontegere chenonya. Kicho yaga. Eh? Gai yangamba. Eh? Sente tezimala abera mu mirimo akola. Okitegera? Nange nene panga panga nenzira yebweru. Nengambo sanga gayo na njoga lwakuba sente tezimala. Eh? Simufuna mu budde sente tezimala. Kati epanga lyo mazingo okola sente. Sente zo zikuononya. Sente tezinyonyo. Sente hizo fuga buli kimu. Nedda uliriza. Njagala kati kinetaga njagala abere mulambulu kufujendi. Oyagala omusajja benga uweyena. Nja of course mwagala abere wange bana balala bachi. Kati njagala matize chiche sisobola kola. Echa mletero no nyomulala. Gwata nyanjuri oba gwata ndaga. Binji. Ngachi. Binji. Ngachi. Binji. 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 Kankubuza nechara. Oina omukazi. Wawasa. Nina abakazi. Oina abakazi. Na yu na nyamba. Wacho uza nina omukazi. Chitegeza tugenda kumpa magezi genjagala. Tugende mpula. Nesonga mjazi kulako na ye. Osungu uolina. Nembe razo zizisu seko. Mwale kuku wango inembe renzi buzivu. Chichisoka cha vyo. Chichisoka wali mkambwe. Choku kilo za sendezo zimara bulichimu. Chitegela. Kanyazo soke tukutu nchonga tuzu kwa tempola. Omusajja. Okusingu ya gana tukwa nchutia. Njagala omusajja oyo. Abere nga mpo budi. Ngo mchala we omukuru. Nambe emu. Era namba biri. Era namba satu. Paka kwese mbayo. Ntine wembera ufunye obuzibu. Oyagala sebo obere namba emu. Yes. Era agwe namba bi. Yeah. Namba sato. Of course. Mpulira. Kati bwe tuna amalo kole echo. Kitegeeza obulamu bujja genda maaso bulungi. Ovanga ku munno mwetaaga ndi mulwadde. Njagala gwe nagamba konti mpako. Njagala kutuzi. Simulaba. Munange no munayo mwana ali mulwadde tugende munayo nyambeko tugende mu ddwaliro abasawo beetaaga kiryo nampeerezaako taliiwo. Nto banze kabu omu. Kakati njagala ombuulire omugaso gwe guliwa. Leka ambuuze ekibuuzo. Te wakati bagulira mmere? Ajigula. Talabirirawo? Alabirirawo. Ebyetaagisa tebikolebwa? Abikola. Keya kijo yagala esinge. Kakati ssebo. Bw'obanga nawe abaana baba n'obeera nabo mu ngeri y'okubeera nti olw'okuba oleka emmere. Olw'okuba simanyanga ewaka simanya abajjanjaba. My dear si bye twagala. Ewaffe twali tetulya. Twali tetulya. Tuba twali tulya. Baba baali batujjanjaba. Weetaaga munno. Weetaaga munno. Neda sima. Sifuga bi. Kankubuuza ekibuuzo. Kankubuuza ekibuuzo. Bwe nandibadde nze. Katika ngambe nti nze ndi mukazi. Oyinza okukigumiikiriza. Mbere nga nkugabana n'abalala. Nga kugabana n'abalala nga nnyina obunaku bwenzijja wano n'embeera wate n'obulala n'eŋŋenda ewalala. Sobola nja siramuka. Bw'omala osiramuka biri ono oba obibonyeza ebiro. Oba obiboneka kisinga kabeero yandibadde omusiramu n'enkimanya. Era nnyinza omuwa amagezi n'asiramuka. Kati ekiseeza gwe njagalira mu bulamu obwo bantambulizaawo obw'obufuge. Nenze buli kimu ekigenda mu maaso. Ndaba ng'embeera terina nnyo buzibu. Olaba eri fayini. Naye ssebo yina engeri gy'okalambiramu n'obusungu n'oleeta obusungu obunengamu. N'enjala n'enzijjayo kuba wange. Mukama Katonda tajjangako omusajja tamujjanga mu mbirizeezi kijjukire. Lwali olwo. Nati munnamwe mwava abakazi abangi. Nedda maidiya tekibangawo. Tekibangawo ate abasajja endowooza eyo gye muleseeyo okubeera nti omukazi omu takumala. Be baana b'abandi okufa. Kwegamba omanyi ebizeezeze ebyeyongedde mu nsi ebiyitirivu. Byebyo. Byebyo. Mukunnimbalimba takuwa budde. Ajja kunsanga najjudde dda ekinaava mu ekyo ki kumusalako nnanga weebale nnyo susu nja gisala ngiteeke wali oba seto nja muteekako obulabe lwaki mututuusa ku ndowooza eyo lwaki mututuusa ku ndowooza eyo nandibadde mbajja panti nga yakyuma
Nechi ntoli mkazi wange, nevyo gede. Kati eti kubati disappointi yechi uma. Kumusara kubusari. Kakati mkubulire. Mwe mweba katila danga mfunye bimwagala. Oweba kovwa. Eti umecho wenchisanu kulira. Hey, oba gorooza tekisoboka oba weba se. Kale, tewali buzibu ne kati. Suko vele mkaka mkubanga. Polisi zigenda kubida wedele. Kaka ntulebecha chikulira. Nja kuyamba. Mwishitegete. Ninja atu kanye. Tujuku kanya kwa maa sawa. Chuchu wete. Bila mbunji. Kale usungu ukendele. Kusungu inabunji. Kale mkwano. Mani wenyumi yako na awe nzika. Kana nilu wakubale ilo ntabude. Kani nda magezi galu utwe dago. Kale. Esonga mzuri de. Za mchala na kanu waji. O mchala. Saga la mwita kadama. Na ye. O mchala yadomu kukweche yeyo. Nada kuno. Embozi ye pafu mjuri de. Ajinyo nde mbunji nyo. Jaga tuwole kere, tulabe, witu jitukendo kumanga tuwe kuwatamu, nebiyatu nyonjede nye jitukendo kumanga tukula follow up kubiyo, tuwole kari dewe tigeze.